Yes, ku PROJOURN Media atimutuye omulamuzi w'omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni ngate mwatu ono chadachi negwanga ya Amerika ya muteka kwa sanctions oba envumbo kunsonga ezenja ulo ate chadachi omukulu Afudde Omulamuzi ono amanyiddwanga oba muyite omanyikati baba netaito ya doctor ya bantu bano nga asuminyo ebitabo omukulu amanyiddwa nga omulamuzi Wilson Musene wamuyite Masalu Musene ngono kigambibwa kuba nti yali retiringa ate mu March nga mukaga 2022 mugumu nga awezezza emyaka 65 naye yagenda n'abaako naye emivuyo gye yenyigiramu egya corruption okukakkana nga abazungu abamerika bamutegedde ne bamusaako zi sanctions nga bwe twalaba ze bateeka ku akandiho ne ze bateeka ku bantu ab'enjawulo be bazze bateeka ko sanctions omwali ne Kaihura olw'emisango gye bazze bakola egi violating human rights mu ggwanga erya Uganda. Omulamuzi ono kyaddaaki ya retiring nga bwe gambye mu March nga mukaaga 2022 mugumu era nga yakakona emyaka 65 era mu mbeera eyo constitution yamukkiriza ayongere okolayo emyezi emirala 3 nga bw'amaliriza ate emirimu gye egyali pendinga. Era mu August 2022 United States government ngeyita mu US Department of Treasury ya muimpozinga ko kibaita financial sanctions ne visa restrictions ate omukulu ono Musene era nga yaliko n'omulamuzi omulala gwe bateeka ko sanctions amanyiddwa nga Moses Muchibi. Era we njogerera essaawa zino omukulu ono Afiride wali Mbale wakawungezi akolunako olw'eggulo ku lunaku Sunday era nga tugamba ebintu nga bino byonna bannayuganda tukole byonna bye tukola naye tumanyiwa gye tudda obuyinza kituufu bonna babwagala era babulemeddemu naye Katonda yasalawo ekyenkomeredde PROJOURN Media.